sira pasta pasta ye ye best man batumalire muddala amaanyi ate mu abasiraamu nammwe mulekera okupakula pakula abakazi abakafiri mbagazaaki abaana b'obusiraamu abasajja bali wano balina amaka mujjudde abaana ab'obuwala naye ne mubaleka mugenda mutanula mwe bafaaza simanyi abalevviranda ebyo naye olabanga faaza atudde ku mukolo n'amagandula ge nga musajja we yokosofaati akyaziza abasiraamu bajje batwale muwala we abadde mangalita mubamutumira sida mutuuma biki kikyemwagala mutuuma biki engatto bw'ebeera myufu ne bw'ogisiiga bulaaka ki ekiddugavu haramu teyinza kuddugala era ojja bawulira abasalasala obutungula akasobe kagwa n'aga Jesus Christ n'alayira Jesus temubalabye ebiraamo byamwe tebiriiyo nga mukazi mukulu azadde n'abaana mu maka ew'omusajja naye n'awandika ekiraamu kinaga ti nze mbadde mpangala ng'omusiraamu naye nze n'endobolo mbadde njiwa era abantu ate ne mwagala mulwane mukafiri amaze okuwaayo ekiraamu kye nti ye si musiraamu mumuleke bagende bamuziike okulwana ki abaana bangi wallahi abazadde babembarasinze bamanyi maama waabwe hajati maama n'akeera ku macanga abyo byalangiridde mu kiraamo kye kyembaga ti engatto kasiteeba myufu yadde mugitako gikuba bulaaka enzirugavu tesobola kuba nzirugavu abakyazi abakazi mubate era mu abasajja abakulu balona bamba muzeeyi peter muzeeyi yosefu mulekeraawo okubawana abaana b'obusiraamu okubawa bala bammwe tebasobola kubasomesa busiraamu ne batereera nze bangwa kono abakazi abasiraamu bakugwa kono wa era omala balaba bamala kuba nabo nga balinabutamiivutamiivu ayagala abeere noono amanyi akulidde mu butamiivu nga bw'aba anywedde tagenda mumwogerako naye bw'anaawasa aisha ajaga nti aisha ayinza n'okuwunda obeewaabwe nti nnywe omwenge mulekeraawo abawala mubaveeko abaana b'obusiraamu bajjudde kana amasomero gasomesa bano biraali bali wano bajjudde genda enabisunsa gaaluzi genda embogohai gaaluzi genda wa gaaluzi genda buli wamu abo bonna abawala bagenda kufumbirwa baani ng'owulire essajja ekkulu lyogere vubuka bw'abawala abasiraamu bambula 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 limala kuba bisajja litamiivu lyagala liwasoono mangaita batamiire bonna kubanga mangaita obutamiivu yetabulinaamu nsonga bwakuliddemu isa musoke ate namufunyeeko ddata era njya gifulumya insha allah okuva mu famire bangeti muzaata mwewunyiza bwereere naye aka akavubuka kayisa musoke ebyo bye katukola mu famire biyitirivu era kati ŋŋenda nabe bikuŋŋaanya nja bireeta mbitegeeza abasiraamu akakalesitukakyawe lillah ne babeera bakutenda okulya enswa he olya n'obugalamatu kaagala kyakaana kebazaala ebutambala kazukulu kansambu omusajja eyalwanirira obusiraamu n'awaayo ettaka busiraamu ne bazimba amasomero busiraamu naye akazukulu n'okawulira akatagala ne bwezire bekazirya konna kalinganga ensiriwo okalabako naye ne bekazirya ate zikagezza bakawa miliyoni mitwalo ataano miliyoni emu era ne kasigala nga konna kafaanana bwe katyo tukyawa abantu lilla mu famire zammwe ebiwala bijja waliwo omukolo n'ekiwala ne kijja kikapita kileyina kimasitura nekyereeta olwokuba muli banaku nnyo nammwe nemukyaniriza nebye kireese kireese gasiya waakyo kireese sukaali nemukyaniriza nemubikwata ne sukaali nemunywa nabbi yabalabula naga nti abazadde mukeesa ku makya nga mulidde obwerere bw'abaana bammwe ne bamuga nti bakya ya rasulallah naga nti kasita abaana bana emaali bagijja mu kwetunda abaana emaali bagijja mu bwamalaaya emaali bagijja mu bisajja ebikafiri bye bafumbirwa nemulya awaka weebali olwokuba bebagagga owulire ekyo nabagamba ntuteeka kinywererako ate mu buli maka gyebiri ebiwala modula ebyo nabagamba bikula ebyonti neewange embirina naye ebyo nabita nabigoba shayatini bigende wekiriwatobimanyi biwala bya mukwano gwo muzaata ekira kyalokoka bulokosi ekira kyafumbirwa mukafiri bukyanga kibaawo ne tugamba nti bigende ate mu famire mulimu era bayaye bannaabwe mubeera mu famire engeriyo obusajja obwolabanga obutegerekeka naye nga koka ekulubeeseza nabanaabo kagamba ati agenze nze bankola ki kale n'owulira n'olaba shaitaani bankola ki yo kyobuuza tomanyi kyebajoga allah tabaraka wataala maama wange yafaawo ne bijja nga bijja byereeta bisinika mannyo bikaabambu wallahi nenvaayo byali birowooza nti ndowooza omukadde afudde kinkubye wala kyankuba wala naye nanywera lina nenga nti allah ngumya nembifubutula nebigenda tebyamuziika omukazi agenze asisinkane mukama we allah abashirikubano bajje babeere ku jeneza ye
atenga nabi yatisubiza abantu 40 nebaberanga bali kujeneza yo mtu ngabakiriza Allah da tabaraka taala nomba kawe ngate bagatta ku Allah na chintu kirala takati abashiri kubaze bayimirire kujeneza ya mama wange nange nyimirire mbera wombolwo kubanja kuti abantu ereri tuntu ebirala labirira wolokoso byagaline hemu zata na yayisewo akana kasera yali kaliseka nakuka kufirwa nabajoga Allah okufanya sigeenda kufwa mama wange nalino kukakafa hizo kuwa Allah yali mchara mkakamu hizo kuwa yagenda Allah nga mwagara nesu iza kukiriza jeneza yo kubeira kuwa shirikuwa no echo mnyuere uli omu family jori bobato lina busobozi mtu ite ejeri angerize mkatiliweze za mwaba atuwa satu mba tano abatiba kubacharo chiramba miko ngabali tende seburunji netu leke Allah na mjoge ngatuli mkusaga saga wetu chyo tutamu tuagara abantu lilla tutamu abantu lilla eliye gwarali madindi risofi na tongo muri vekote mutamu digula akakalezi kaisa maisa musoke mukaveko mukagazati tulina abavubuka bano bahamidu abogera bahamidu Kizito tulina abaserirumbi tulina abajuma kakomo tulina abamahadi abarezi barungi tugurabo naye shaitani tujiteye ayisegende insha Allah taala byombyogera no burumi kubanga nalyo mukubatandika wekibina kyabavubuka abogeza abasilamu ngatukoye barutoba wadeka abafeda emizimu namwe munyweko simabi kibi kingala yao badongwa donga ni waraji wabwe ngati twinza kukiriza bintu ebyo ne tuteka we kibine ekyo bwe tulaba omuntu yenna abavubuka batali basiramu bamba de minagire gyo busiramu bageze mu waraji nga tutunulira abo nga tudda mu kunyumya na bira baku TV tetujja kukiriza wallahi summa wallahi biwedde ebyokujoga obusiramu nga wetuli oba banatukubirayo ne batutta abantu babatira mbintu bitali makuru naye ate bw'obeera ng'ogeza osisinkana mukamawo Allah ku mbeera efaanagana bwetu yakusitula kigambo kya la ilaha illallah muhammadu rasulullah nga kyogenda okugenda nakyo mu maaso ga Allah kyokka kiba kikumala alafa sallu ala habibi lmustafa.